Nga kampeni zigena maso no kunyoka mu Northern Region yeyo ekintu kyentabuli gye kiri ebintu bingi ebiri eyo Rose Construction 07788 84 9 NRM yayambuka eyo lira oyamu n'ebifo ebisigadde NUP nabo ne bambuka lye limu eryo onava mu tawuni ero n'agiyingira ogaye owa kampeni bwatabuse ekintu kitabuse butabuse kiri waggulu awo naye ntegeddeko ku ttiimu yagenda okwerekera President Museveni okuli Pepe Cool, Big Eye, Kusasira, Kulifiga Asigala, Ronald Mayinja ne Fina Mugerwa nti omukulu Big Eye yali mu kuyombagana n'abayimbi banne ekimuyombya nno ki ekimuyombya mbu akasente kaafuna tekamala. Big Eye embeera ze zezo kyenategeddeko bano abawerekedde NRM campaigns abamu ku bo babadde bakyetwala nga ba Big Eye nti katugende tugezeeko tulabe kyetunavaayo nakyo. Tebalina nnyo invitation eri awo eri official nti ate dirwe eri biki biki. Ekisooka kyabeera Big Eye yakomplaini nga mu akasente afuna katono compared ku banne okuli kusaasira Mayinja ne Pepe Cool ze bafuna. Ne bamubuuza mukulu, oyombera essente olina luyimba ki? Guno mwaka talina luyimba na lumu lwafulumiza luyawo at the same time talina luyimba lwa campaign. Bano bayogerako balina ennyimba za campaign ezi trending era eziri mu kutambula. Ye akasente kabaafunye abawulira nga katono agamba nti tekasoboka tekamumala. Era ntegeddeko nti simu mativu n'ebigenda mu maaso ali mu kukulukuma bw'atulotuuma bayogera kino bayogera kiri. I think the best way would be bw'oba otulotuuma campaign ng'ozivaako ng'odda Kampala ng'osirika ng'olaaza okusinga okudda mu nkoowa n'abakulu ba gavumenti kubanga invitation si yeri awo nti olina y'amaanyi kati ate bwona okikolera ki. So Big Eye watu bwali situation yeri ogenda mu maaso naye nga waggulu ekintu kyatabuse dda ntegeddeko nti Pepe Cool kyeyakoze ye yawudde ku campaign ageza kuba agoberera footmax oba footprints eza Bobi Wine. Bobi Wine tawuni wava Pepe Cool ng'alumba bageze kubanga mbu bakkakkanya omusajja nti ekintu omusajja akikuba his way omusajja wa Nuupu ono ekintu akitabula kitokola kisaanikire. Kati mune Pepe ono wava Pepe ng'azingako alabike nti akakkanya ku maanyi n'okusiimuuza abantu ebirowoozo bya Bobi Wine byagenda olesa n'okuteeka mu mambuka awo. So bwe gutyo bwe guli naye nga mukulu Big Eye nga tukomyewo ku nsonga ey'ensimbi nsimbi tewali ate sigulyawo waakabi bakuyambe buyambi okukomyawo okuteeka mu sigakasa nti nabagamba bano abayimbi nkubaliwo ng'oggyeko omuyimbi omubebe kula basigadde tewali alina impact eri awo eyinza kukyusa mindset y'abantu nti Big Eye agedde tulonde Museveni. Museveni obuluwa ino dagulina takyala kyayinza kakasa nti ayongerako oba akendeezaako oba okitegeera. Era situations ebulawaku campaigns zezigenda mu maaso. So abantu abali excited omulaba bajja mulaba kati mu abayimbi mwali badde mwefuga n'okwefuga kubanga baba yambi n'obaya mubagata ku kintu kino kuba campaigns zaalo zize zaalo liti olina okuba ekivulu kibeere wali osanyusa abantu this time around bintu bya waseruganda nakukolagana. So kati Big Eye efujo likendeezeeko.